wafuka sagara wa spice nene manager roja na yai mechizibu katungo tuwala kuno mugunyu mbugoze vintwe wa spice okuja kokomba boxe wa spice chisirani kweko manyoko ugagambi kwa na idea tosobola chino chiriao Kono tena kuva mudini ngira kugaya mucha rogwe chumi to sobola. Akamoto kakwa kula kali mwe. Chatamirira kuma nyoko. Olega malibu mukamwa boito obuzigo. Alega bigalubi. Nale nyinde mulinge chifundi. Nze nyinde na awe kuma nyoko sirani gwe. Tali na na data oyogera na bantu. Tali na na data oyogera na ange gwe. We're going to get a new one. Gendo yoze bintu wa spice na yana manager roja wana kugoba ote mchare wa mwe tolina ya dota fali munine nyumba e nyumba ngo jija wakwe otulango mlambo gufuda mazi kwe niri nga na awe kwe chisirani kwe tere ya nga kusabika kwe ja kwe kwe kwa sila aga igangolo wozo genda kugera u liga chako koli mira Yika sarifa chako koli mira kwa sabona kwe chisirani kwe nga kukwa Ode mchalo, niringe na wakwe, akambuze bitundu vye chamu. Kwa kuzira na jayo mbubu, ziteku cha kwa kala. Chisirani kwe, uja kukubeta kwetu, uja kuda mkwetu ndaku. Meri bata ya tugamba wetu, uja kuda kusalama lodi wetu. Gambe murundi kwe damu chare wa mwe. Damu chare wa mwe. Nogula, baka gula, baka gula uli. Osula murumwe mchisirani kwe, umanyireze pulani, pulani diruseke, umanyireze kumanyoko pulani diruseke, kanya gendo kuwa mchisirani kwe, tunulanga kwe bafune. Osula kusalama lodi, yovela nanga. Ani, mwe musula kusalama lodi, nespaisi dayana. Mwele yoyoze kwe. Bere yoyoze vitu chisirani kwe. Mbono msajja kubasibye singa nebakira ko kubwerere junior nga naba najja mulumbe watata onga tuli kulumbe junior wansaba ko nkoze ka nako newo wansaba ko kuwa ko junior na msaba no saba kuno mugwe bwe nali mulumbe wa chitao junior na 7 milioni ya mchitundu mpeka abana beze nabo nange sigaza akakadde wazimpa oli okozi ko msajja nzulange nokusiba okuta doni nesambu yali njagadde atakwa junior naye sangala kuddamu kummanyira Junior njia kukukuba. Njia kwete kama transport. Nzuje woli nku. Kwa mida mubayatunze. Nkwasa aguze. Mama ya kugamba mpechi tiwa. Mchisifamida ya mwabata kutiwa. Babade mamsa na wakumpita. Tumepe wetu ndena katikilo. Nemba gambia vya junior tabi ya wagala. Nengana. Nena wa manjira. Ongambo jambu doni nasa neba kiko. Junior, do you know my pussy renji? Do you know my pussy renji? Munenga bana bantu waloza pusi yange abawala ba mukampala bana abo bulijjo. Kino ngenda kusaba pusi yangu. Eine nkondo. Njitwala ne mu restaurant. Ne having a fun. Nena abasajja abakala katono mwana baliko. Baba akompewo za chika. Bano aline shalom ne flaka antamira Bruno Kenga mwagala kunde epinga. Olokuba nabagana kibaluma. Bruno kata amula njogerako. Junior kati sebo gana busingo ya msajja ne bakako. Nga yeba kakwani. Nzata mudanga mwa kumanya atangu wa chumadubala ya mnyo biyosinike vipulinga matakuga chema niwe salama lodi nao. Musiru kwa muhumba tutu. Chino njagala nchisondela sende wa chumale kusura jale machijama vya vinyo vya chikangabala. Chona chini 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 Nanele mele netchigwe madubala. Tolina na chakulia. Weno kazo guwago. Kuru bululu. Oyesa amirira. Gwe madubala neba kumpe na kumusaji. Ategele kakane nyumba ngeri manyagangi. Sisobala kukuwa ako. Okwagala kumyogu kwa nefa chisirani gwe. Gwa inana jolo matako nga kwagala kwagala chinao. Aganye mutumu zika kolu. Kuinana jolo olivuoti nga kwagala chigwe na wali wa. Oline kona magulu. Kwanga kwe kutunulira mweza na kufumita ama nyomu chifuba.
Tuli mukawefube
era naku zino ndi mugundi mu praise the Lord ndi mukusiba nakusaba njagala benga gwo musika njagala bajjayo kino ekirayi kiramu nga gwo musika aganyabo junior ogenda kunyumirwa obulamu junior ogenda kunyumirwa obulamu nebino byonkwana mbubi mugatonda bakusika aganyabo sisobola kukuwa bwoba yagala onebakeko making a sure gwa genda kusikira muzeyi bwekiba kikulemye mukwano jjakwe bakakumukazi mulala sinze chumi kala bantu babasa kubakazi banji naye nzali nganze tonnafuna nze ndi mukazi wanja ulo kubachala abalala wemba mmala oyogera ndoje wesimbewo wanji wamo inabirungo tusoko tubulire chumi bagambo nze bwemba mmala mpama bupame kuna uli yanga bia unye sini mwangu nze ndi mwaka wawo zabzulu biangebea chama manyo kusosega yo gari kini nobutu ngunga mbukonyi mkapela nembu yeteka yo nembu nyaka wawo kusaba munana nensonsa kayo soda mwamukoma kunyo wano chavala abantu baga mamuntu wa wawo ansari ate mwino kubai okube isanga bwe isa gwe umuntu nwoteka yo kachere ni nana you don't know kati bie binti wa kusimano yoza wamo yoza binti wa spice zanyoze binti wa Diana wa spice dana wamo yoza binti wa kumandibala wa kibamu oya kulimbi ne spice yenyine uwe tabela nyumba ya jifuna mayembe kasula gaba tugencha ne glonero jatasula yu kati mba njoza binti shi ania babili rideko enyumba ya spice teba sulayo ne roja elanze mbalabu wabude webu ungera nga babu galo enji rova ne big guy nga babayo basulayo nga mulungo kati nze njoza dia binto wa spice Diana na biyoza ako lumu reyagabu laba isira atete biyali na bibie wala bali yaone bao zambu spice Diana spice Diana ya sengu kadane mnyumba ye bintu babi telesa kusomero kati wa Madubala hoza mbunjoza bintu your space dana njoza vya mizimu wabia miramu Chumi seke za jeno sare ezaba tuwale guru mwagusimu mnange sente za jeno sare za tuwale guru za junior wenda tuuke guru edawa limungezo kusigale tuwa tuuke guru jeno na hata ndiko kuplayi ingo butambi wa femu buli omubi yako la bali ya yuku listi ya mumanyi na gamba aina content inga amunyiza nga ava kulisti. Owo content ya soko kunyiza wange naddako. Jeno, nga tutuza mu meeting, nga bawa yali ngebizindale binene, nga bafumita mu mpiso ye musimu. Ngenda okulira nga playing akatambiko. Gwe senku mugoye, yagala sio katukumwe MV mu kabino lyokote gere nga uyo gwe. Oyo ne bakusimula mu bati. Neba playing ezange banna munange batujako ku list naye naagamba bajja kutuwaayo entonotono kati jukira bannange no munange yali atufute Franka abawo ensi yamulemerera ente zaafa gundi kafiu ente ze zaafa taina waalia naye yesibe gulu ka yesibe gulu uyu asinze maka tu ye motokaye afunye transport ngateka mu basefco ngateka mu TikTok abata best amanyi nakumanyi ngabolekera guru bwatu uka guru nga sefco wani ko mukono ne ba TikTok alole bantu wala nga jena agamba kuba ne president wa mali mu mberambi ne ka nchikolo kuba president wa mwemba weyo milioni bimeka bitano munange nga jena abuza ba TikTokers abali e Kampala bataze namwe sente zino dala zina abatu ukako nga sefu kwa agama mkama wangi neza fekatiziwe Franka jetu gabanyiza Kampala abao watu uke Kampala juki la asula mloji taina unyumba baito wabate wali kula uli chibu ye manye busega nga ye fulacha amye kumafuta wa parking motoka parking ye itamu wali ya kube manjwe liye vigele ligu wa kuloji suasula nga atuka motoka nga gamba sefu kwa kwata kakadi nebali bawaka kadi musoka muyiwe mwa mafuta full tank ngabalo bela ku mafuta naye nga parkinga nga bulao paka kati sala bikanga erale lobo ndabye nga akoze video sala bikanga bali ya sente ze guru zimafuki dakabasa
Zaate junior chinungenda kuchikugamba nze sagala nnyo bintu nabyagundi ebyakulonda. Jjajja wange yafa ngamba tweteekanga mu byobulonzi. Walowe ngamba kampagire Bobby Wine. Nengenda okulaba nga Bobby Wine tiyagasa tiyagasa amuddiza okuva kuno paka eri. Nengamba nedda. Sente z'eggulu milioni bitano franka abawo yazibba. Jukira yaine chiyumba kye yali azimbye ekiringa olubiri lwa Kabaka. Nekimulemerera ku whole plate kati oba yakizzeemu yakisitusizza. Abantu balina ennaku kuno. Abantu balina ennaku. Naye nawe junior nno bannanga obeera tovaawo awo mwezi entemi. Obeera yo wani kuba junior naawe tolina w'obeera. Obeera mugana amaka yuyo wa Judith babirye. Wuyo wa gundi sandula simanya biki. Wuyo oli wa kusaasira. Junior njagala kumanya w'obeera where do you sit ngo jeko wane wachita. Ate bangandi watandisa okulemera mu nyumba ez'abapanzi. Chumi, nze nyenera yivwenu. Nanga wanawe ala kunkalakata. Life utejja kugwa. Banange, nze sinza okunsanyusa. Bulijjo manyi Madubala asinga Chumi. Naye Chumi kyakoze Madubala. Madubala nadduka. Madubala dduse. Chumi ye Kabaka wa TikTok. Agaye Madubala awunye omunyo. Bagamye Madubala awunye omunyo. Chitwa ya chinsa. Madubala. Chachumi. Junior. Chachumi. Junior nzendi bulandi. Yabo nawe ba matakoyo wana joro. Bwatata bitundu byacha matatrending. Bali ya sente za sale ne bamulimba mbweka peka bagenda kujuza abantu. Kati bali ruddawa. Abo be bamu kuba TikTok abali ya junior betulina okubola bali ku sente za kasasiro. Tochisegera. Kati lwacho dusu. Ah data ya badawe deko kati nzize ku wifi tugende. Data badawe deko. We wanno ajolo nawe tansobola. Ata masanyalaze gagenze naye nekisasi nayo. Kisasi naye tusobedde. Bannange bameya b'ekisasi amasanyalaze gatufuukidde ekizibu. Okay? Mufube nga bwe mukola. Kati ennaku nnya abantu tebakola. Bwe gajja bwe gavaako. Gatta n'ebintu by'abantu. Kisasi tuli mu nzi otukubye nkyo. Nze sigana na bano bafulu figa kafenyere buga lya lya bisi bazunga balinga omukago omukanzu. Kati nze nga banda banga nzunga ne kano kaba wakalina omutwe gukalinga engumi. Buno bwe TikToka. Junior nze ndi brandi. Ah. Oba njogere emirundi emeka. Bwe simu Madubala brandi kyango tuwerekereko. Ne mugamba mwe mukafenyere mwe munya n'amatako mugende mweka. Akatwe kamulinga effumu. Sebo katugamba mbu kasomya amagye bino bye batwala sefuko ye. Buveri omanyi bwe bugende ekapeeka eyo n'eri eggulu ku kiraawundi ky'eggulu awo gyeno waawetera ne bugamba ha tufunye amayinja kabawo kakomawo kagamba mbukalitayadi jeno kiza. N'obwa jeno nabwo bulina ennaku. Okimanyi Uganda you can fake life to get a real life. Babeera ku raundi yawa. Beetalirawo ku kiraundi kyeggulu ekiriko omutwe gwente. Ne babeerawo tuva wa jeno. Gwe bagambye jena alaba buli kaffe nyere buga lyali abiso zungo linga omukagwo omukanzu.
wanje abantu nabo bali mujja kuletera abantu okwekwe kachovola nze sinenya ajamisi chigundu abera yo mu office nyo so mukubyana kama siriwo abantu abamu batama bwe wemanyize nya abantu ne bakumanya nnyo kati waliwo bembulooking nga manyi nnyo nga alabanga oba muganda we I'm not your brother, I'm a blind. Ila bubone obera awo nga kale na saving number jo. Simu Bubi. Ne omuntu bwakumanya nnyo kyetaaga n'omugobera n'omudamu n'omwa. Bwabeere wala abakwegomba. Then wabeera wano. Alabanga oba munno. Brother, I'm not your level, kind of level. I'm another level, bro. Okay? Kati gwe batikitoka sente ze gulu tewa. Gudi bamukamba basome se Musevenomics. Sefuko. Kati aga magumba ga sefuko. Simanyi gasome se Musevenomiki. Kati agenda kwata atye mundu. Ng'olubalu mulinga ettaffaali. Banange. Neno na maje gayina ebizibu. Kati otwaleyo na wolovu. Kati ne banange. Era na amajina ako gayina obuzibu kuba kati nze bwe babanga bandeetedde abo kuba training abasefu nsooka nekasooka nekavaamu ekulumusi omanyi kanywa nnyo omwenge nekakuba nekavaamu ekulumusi yegera weri ekulumusi ly'okumakya nekagamba kati tereera nekakuba nekavaamu omuzigo lipugulose bagiyita lipugulose nekavaamu omuzigo ugo kwe kesiga ni kabanga enkerebwe nchakira ine abasajja abe Yerusa mutunulanga akasimba omusajja ye Yerusa nga yakufuido gamba kasimba banange aila atumene kimuvomeza na olovu na yate ne jeno na yalonde chova fe Bobby Wine yatulonda ngaba futu magere futu soja nga araba tusani gwe junior araba yo teka mchinene junior orabe yo futu magere ayimiride futu magere teka mchinene orabe futu magere ayimiride na chama wa ngamba junior mchikache wa mwinga naze nga njagala mukazi osobola kungamba madu obulamu abantu abamu bampi balinga bulamu bwanse eno laba future gye muba mufunye mchika laba future omutembeyi namba wanu venda mu Uganda muba mufunye future kala sajja bumpi kulinga bulamu bwanse otuuka ku musajja nga awunye kulumusi abakazi bayina ebizi omukazi omusajja awunye kulumusa atama nekati laba bebi era mukazi ali eyo ngaoyagala kunteekamu ku ssente era nekyoteekamu okiraba tunuula future era saagala mukazi kumbuuza mbu madu what are you bullying on the table? Mukwano ndeta semu dondoli. Nchidam. Semu dondoli. Nchidemu junior gokubi. Mbakulia. Kugambia ngenda ku. Katolaba mbademba vuma sirina motok. Katilinda bampe motok. Mama nyabo. Kato mkazi ya gendo jiku gulida. Bamuita sen. Nasanga judici. Number one. Waiti dragon e ori mpologoma nasanga judi somanji mpumani alie yomu uwezi neba nubari barichi batani sedwa okunku bechikono bano ba governor abale mererwezi yawe nubera museta li yomu overstay sirani nagawa nubera uta museta yomu muovaste koma nyoko mukapitoleta chisirani gwe ne muse iyo ovude muto ina visa ogenze la muse da toli ina visa bana muagala mkwetu gira musi zaba wala buu
zinarabi oruseke tola banti nkuba paipu na yona akuba mudumo bana abana bakuba mudumo kati mpo mingira motoka ngenda kuleta Subaru Legacy bili abili mwena white Subaru Legacy bili abili mwena mami yangambye ronda jyo yagala nemuka manze okukirire Masaka wanu kulwerukaya njagala Subaru Legacy bili abili mwena kati agenda kuanjula just champa na yaba wala batandisa abakazi beka Kampala abanaku omukazi n'omulya milioni 3 n'alabanga mulidde akawumbi twetulya sente mukule sente senze junior sicha agenda wa mukazi kusula yo mukina ekibiina kyaffe smart wire association era batengere ko location ne mubuza apartment yo zirina wa tata wo yakulekera ki nangamba madu nyina apartment yechanja ne mubuza nti era ke bipapula byayo okutegera nti abamu bazeesigamako bwesigami omanyi abantu ababeera ku nyumba z'abantu n'abeera bwati wano we wa maama wange ojagere wano nga weesigamyewo bwesigami kakyenkola mugamba teraako ebiraga nti yiyo jagera ne junior naawe raba omusajja gwe bagenda oku mbaye banange doni nasa namugamba lekerawo kala kata abaana aba abato baina UTI kandida kaboni mugere baina ekisirani kikunta naye bambi abeereyo wiiki nga ssatu tugenda mujjayo very soon naye aba ategedde alina beera mu bano bakulu bano nali namuteeka mu bikulu ebyo naye teyasobola talina nnyo mugongo ate junior naawe obulamu omugongo baŋŋambye ku location gye tukutwala obulamu soko konyenyemu nnyo asindabe yasamira muli naye nga abakyala abalina akasente mulina twala bavubuka bano wammanga tuli abavubuka mu Kampala asatu kuliko nze nsooka nze manager nze nkwata sente kuliko junior Kulanidi Mulekwa kuliko Bruno K kuliko Sakibu kuliko Nasa kuliko abavubuka waliwo abavubuka abo ababiri abo waliko kwano ka mugagga muto kayina oguwala atakuka nyo baba na mwana omuto okubeera n'oguwala ata abaako mpewo za kika omwana ayina oguwala ata ono kuliko Jose Chakara kuliko Ivo Fiso kuliko Tom D kuliko Alien Skin gwe baawe emmotoka ne bagimujjako mu wiiki bbiri naye bannange ono omukyala eyaliko memba wa parliament ya azinye abayimbi bannange bwaba we emmotoka gyatambuza eri egi bamuyitaani ono w'emitiyana ani onalebaani ali eyo US kati abeera eyo naye baaba bamuyitaani junior mwogere ani amumanyi wano ayina lengirova eyenamba emyufu eyo naye agitambuza mu bavubuka nga 15 abayimbi nga bayimbi era David Lutalo yavaayo n'agamba kisirani naga wakanesonyiwe omugunju guno bamuyitaani bannange mukazi aweno ani bane mumukomentinge wano Gulesi bamuyita Gulesi ki Gulesi baagala aye Gulesi baagala aliawo nkugambye atambuze si Judisi nawe Judisi ayina sente naawe Judisi yagwamu empewo z'abasumba zamumalamu naawe Joyce baagala Joyce omwana atambuze emmotoka Joyce
eh, Joyce. Is it Joyce? Erinnya liri agure. Is it Joyce? Joyce what? Joyce baagara. Aha. Sebo nange Joyce yali ayagala kundya ne mubuka nenzile waffe mu kyalo. Eh, Joyce baagara yali ayagala kulya. Ye yajja mu kaboki sikange. Nangamba madu ngoyi na semu dondo linagira byengo girago mu Nigeria. Ah? Nga nene bulungi. Zikugambi ba member ba parliament benyina mu kaboki ne ba minister sibala. Nze netolako. Wanji? Ya, junior sabala babi ya wanune. Nyeba ansaba susu wange. Sisobola ba wako. Hmm. Ba ansaba. Na ye ndi munyivu nyoku susu wange. Hmm. So, ngabiri munana mugende munamu nkekera. Omukulu alagide ekapeeka wano omuvaawo enaku zigenda kuba musanvu abiri musanvu n'abiri munaana ka mugago omuto wakawala ataze banaga ono bangamba lutu taziweza omwana wanji mutabani wanji mutabani okatandisewo totodamu kunsabiriza buli wonsanga akisirani gwe nawe emere jogula ku papaze yemitwale ebiri nawe jogambira kabatu okuli Gomugago mutoko makumere ya mitwale ebiri. Juni ya kankuleke n'omulalu tujja kwogera ebyaffe. Kumitwale ebiri. Nze waliwo abagagga beseetaaga. Nze junior leta aji yasini wano owulire we nkuba enduulu. Omugagga omutagambye lekera omusabiriza. Ani, taina ya de 10 azunga alinga mukagwa mukazi. Nze nsabiriza oyo kafenyere buga lyali abisi. Kawalia kagwa ekonia ziraba muzali na hapa wengwa manyoko mukapitoleta bode wa mwerie erugusuru cha juni ya tata moku unteka na waka fenyere umayua machi ndia ya juraba fere hmm? Ya juraba buroka ba mataka orina kugamba ntunde mundu taina ya de akasale nange machi kioneyoba machi nge yebeba era capital city of Uganda kwa machi nge teina bwaku macha teina chiro machi nge chiro bubanga bwaku macha katibuzibye au kusalama road yefufu egenda kuba abana okukira wali kubinzali hmm. Kati omugaggo omutagambye lekera omusabiriza omugagga gwe manya ali omwe yanjo cha nenzikiriza Mama Fina, Daddy Zoya, atenga ni nani wengenda awalala. Wano uo, seta agachi kono, seta agachi, kwa njizo kutuga, njizo kusindikire biokora. Hmm. Yeah, kukambia juni ya banguli de motoka. Na yaba kazi bayomba luachi ajiguze, na fetulina sente, tusobolo jigu, mwaru wawo. Mukazi mu oli mu mbeja muita mami nasanga Judith from US okay otani soteka ko bakadama kabafuyire kuno kubusi banange nyamba buyambi ah banange basi staba fetu baga junior wabaki na abana bano Sagara, sagara, mafi, musikira karazi. Junia. Bana bana banya mpulu kukira kulaivu neti waka zigenda kubula. Bana angi. Nze bobo ntadeko, nina kubela kupano buomu. Kubandi bulandi. Nenda kwe simba wo meya muramba ngoteka ni bana abatambula nga bakuba omukka mu nsiko nga kuya ko kubusa eh bagenda kuyira ko kubusa bayinza kuba omukka yo live yo nane ekyankalana bana bali akubusa bo waliwo na amatage ngami yago
amata gembwa ha banange ngaba kubyo mukawe ya yuya ndeka no kundeka Jina kwana ko kadama hata kadama ayagala nyo video call na ngamba madu oina six pack chokawe gwanku bilane gufu wambo nawe echo chiri ochimanyi chiri nomo chiri nomo wanawe ai kugambi kadama aine kana kadama munene akubo omukka okuvene wa baba mudiro ne guguma paka kumachanga agendo sala subuhi why now are you I'm good kakati madubala eh gambi tufuwani eh na yo mukate muguza mu Uganda leka hili nganje lwacho tuwa hili zanti tufuwani ate kubawayiriza nga muli amulinga be bakumamu omuliro ah kadama nali akubusi nali nanywa amata nagatako buno guno omuchere ogubera mu kamulali nagatamu waliwawo bye bali abiringa biringa yogurt kadama agenda mukalu akoma wayina amazi nga munene kubaba jabichi Madubala olimba madubala kadama gwafuna ya pama bupamite yafute yafuwa obalesi ate bayomba mbagala ko chimuba ina wifi bana habana ze bana habana mbagala nnyo kugambye bana habana bakuba alien nasala ko dread okumanya bana habana bakambwe kugambye bano bakukuba no nenjala newona nembagala ko chimu mwe muba mufuwa mwebyo bijabu ebi mukbo muka ne kubera mu mwebye ebigundi bya mwambala kati omuka gufuruma kumacha teguchi tegufurumira go we madbala oyaga tukolenga bukenya oyogera ko bwoge wano kadama tasobya mukwano tutesa buteza kadama tasobya irabo boya gala kusobya wano muwaragwa aliye Uganda wano salama road kwata kukadama nkusabule katikati mapene chinene kukube odewas awono kale wetu onze mbade manyi choze kukuba kukube kwa manyaba abana semudondoli wange bwe bamwagala gukuku ngoyogero ngoyogero tya kukadama mwana nakubira na kama madu malabya ku semu ndondo na yembo la ye myaka ifata ndaba ko mwaka gumu kuwele njirova we o timanye echo zenyina kadama yandekera abana be na yenga sinze mbazala buli waku bangamba genda kubana bangu genda kubana Osaka ne kadama kadama ye muntu gwolimbe nyumba no mugamba baby najisimbye yino nakamba oh wow nao kanyikire nkole mukwano tubere bulungi kumbe enyumba wagenze nokubebi kadama kiririza chenjagala ku kadama kiririza mangu era sibali nako buzibu ne kati balabo fumu kubatu ina mba kadama pro max netubamu ne bakadama Maxes Max netubamu ne bakadama iPhone 12 netubamu ne bakadama Tecno ne Infinix ne Katochi kadama Katochi ye muntu akulimba nkoma ho wiki eno nga yakatandika ekyeyo koma nyoko mu capital letter kisirani gwe ne junior wali okudde ko mulavu ya kadama ha bali bayima balinga mpisi ah nayi kadama inzo kukubira kumacha wasize bulungi mukwano mutuntu mukwano walide kaongeze onyuse bulungi mukwano ekiro zuku kosale atabo aba muslimu otamu bane soko chusenda be chusa kamera genda ko muchitanda deno mudido kati oyagala kulaba chimukwano fa bakazi tubusobolo bakweka muchitanda wasi
Mchitage. Wange. Abakazi bo mu Canada no mu America bote babikola. Mukwano bichuka mu omuwarabu oba ya wachi kadama oba ya muwa sagara na muwa kubusi obwongo ne butabuka kadama ye muntu ateka ku sente kulai ni etali yiye etali ya nyina etali ya tawe na gamba munangi kantekeko oluvamu eyatero ne gamba linda ko kuzijayo paka lwokoma we Uganda. Eyatero nabo bayaye aba sister bafete batu te baba banje mu magezi. Gwe nayo mu Canada acha waliwo na aba Canada abanaku wotegerera nti omu Canada munaku atandika okubeera nnyo mu buliri tafulumako wabweru babanga gwe bali kati kankusomere ba Canada bomanya abanaku kuliko lichi lichi yage oyo ya zunga alinga mukagwa mukanzu tanywera wamu ne kubako governor ese birevu bwebugagga mwana ine ekirevu ebirevu bwebugagga oleso ne ye Yerusa tonteka kona bantu be Yerusa nawe tabale ndi kunacho oleta bantu abe Yerusa gwe Madubala uli musero Junior, can you say I'm a brand? I can't talk with this this rubbish of bleaching, some bleaching. I use a kugamba na yemo gaga. Oh, we just go to Sira and we go manyo. Genda. Cafe nyer. Ucha jani we Yerusa matako yonani wa ni wabe jebizi kiro. Ana bakazi bewa ino kwe. Yuhu mukazi we Yerusa za matako yonani ga jebizi kiro. Eno yonamo patanya za maguru. Yee! Chao. Naba tunde bizigo bali kuchizibu. This is too much. Too much. Mususiza. Mukendeze ke bizigo bana bange. Muberenga junior. Hey, omukazi alya kyalaba ko. Naye omukazi nakutwala notandiko okususumbuka. Ngazi ne nyumba z'omukatanga. Wabomya self combo na oro na ala oyo mwana mwemwe myaka ebiri agenda tandiko kusumbuka ngazi ne nyumba zeka mocha wansi eri mulimira. Ala, don't bleach yourself, please. Be like a real person. Walabye bali statimo ne kimulavu ejejana nacho chitukala daba ne balista akola mulimo ki ba balisto ne myo kutege oliawo mukachai mwewezingira mu karakatira abantu mbu muje Dubai walunji muje nyine emirimo okarakase bakanda bafaba wala toyina ya do mulimo gwewe nyine oli mu overstate toli ku visa toyina ya do mulimo nayo gamba abantu eno tuli bulunji mukomewe Uganda muberenga Madubala tudde mu butembeyi balisto genda kuzunga sirani gwe okuva we wali omukazi omukadde n'omulire banja ogenda kukira ba mwana gwe. Hey. Zinagamba balista je tutembeye mwana yezingira mukachayao ate kati enaku zino yagenze ne ye Yerusa ate abakazi balaba ofe ba madu abali kunacho naye tubategeeza oja kugagambukira mbuliri bw'omukazi kemulabu ya mwagala ebata abazadde bazala amabeere ne gayonsa kati ogate damage bbiri badage amutwale nno ne kemulabu tasobola mutwala nga ne kemulabu naye bawa batwala kasasiro ne bayiweye ekiteezi banange. Abantu bakwata bukwasi kasasiro ne bayiwa mu kiteezi kati ate we yagenze okubumbulukuka yaze na kwambala bigomesi simanyi bitopu bikulupu topu bana kasasiro ze Canada ze yagati. Naye mukomewe Uganda.